Yesu mulimbelo sigala gwe Mukama mulimbelo sigala gwe Katonda mulimbelo sigala gwe Mukama mulimbelo sigala gwe Mukama mulimbelo sigala gwe Mukama na bulimbelo sigala gwe Katonda mulimbelo sigala gwe Mukama Yesu wange musawo munakwenyinjo sigala gwe Mukama ne mukufiro sigala gwe Katonda mulimbelo sigala gwe Yesu wange Mukama mubulimbelo sigala gwe Kabaka mubulimbelo sigala gwe Musumba mulimbelo sigala gwe Mukama mulimbelo sigala gwe Tata musanywera injo sigala gwe Mukama ne mukufiro sigala gwe Katonda mulimbelo sigala gwe Mukama mulimbela yewe Tata mubulimbelo sigala gwe Mukama mubulimbelo sigala gwe Katonda mulimbelo sigala gwe Yesu mulimbelo sigala gwe Tata wange musanyo sigala gwe Mukama ne mukufiro sigala gwe Katonda mulimbelo sigala gwe Mukama mulimbelo sigala gwe Tata ngafirindo sigala gwe Mukama ngavyenjagala osigala gwe Musumba mulimbelo sigala gwe Mukama mulimbelo sigala gwe Tato sigala gwe Mukama sigala gwe Yesu sigala gwe Kabaka Lankoye ngatite Yesu sigala gwe Mukama Kaneta midwanga sirina yamba Yesu osigala gwe Mukama Esente ngazimbuze Mukama Yesu sigala gwe Mukama Nemubulumyo sigala gwe Mukama Nemusanyu sigala gwe Mukama Mukama mubulumyo bungi Yesu sigale lofuga ofuga mumbeera zonna Yesu sigala gwe Mukama o Mukama sigale lofuga sigala gwe Mukama o mubulimbelo sigala gwe Mukama mubulimbelo sigala gwe Katonda mulimbelo sigala gwe Mukama mubulimbelo sigala gwe Musawo andikulwaddo sigala gwe Mukama newemba omulamu sigala gwe Katonda mulimbelo sigala gwe Yesu wange Mukama nga nina emikwano sigala gwe Mukama kabande sabanjo sigala gwe Katonda mulimbelo sigala gwe Yesu wange Mukama Tata mubulimbelo sigala gwe Mukama mubulimbelo sigala gwe Katonda mulimbelo sigala gwe suubi lyange Tata kasirina suubyo sigala gwe Mukama ne bwemba n'essuubyo sigala gwe Katonda mulimbelo sigala gwe Mukama mulimbelo sigala gwe Mukama nga nina emikwano sigala gwe Mukama ne bwemba nga sirina sigala gwe Katonda mulimbelo sigala gwe Yesu wange Tato sigala gwe Mukama sigala gwe Yesu sigale n'ofuga ofuga mu bulumi obungi ofuga ne mu maziga mangi abandese osigala ofuga nga sirina yagala osigala ofuga nga nkoye nga sirina yamba Yesu sigala gwe Mukama nga mpuliddwa nga sirina Mukama Yesu sigala gwe Mukama Kabaka wange ofuga Mukama ne mu bulumi obungi
nga bitabuse nga simanyi kyendaga Yesu sigala gwe Mukama Taata sigala gwe Mukama Munnange sigala gwe Mukama twala ekitiibwa n'ettendo Mukama twala ekitiibwa Yesu twala ekitiibwa n'ettendo mukwano gwange Yesu twala ekitiibwa n'ettendo byonna Yesu wange Mukama luno luyimba lulwo Yesu twala ekitiibwa n'ettendo Mukama Yesu twala ekitiibwa ky'obulamu bwange twala n'ettendo lyonna Mukama twala ekitiibwa musawo twala ekitiibwa ky'olunaku luno twala n'ettendo Mukama Yesu wange Taata nkusabye twala ekitiibwa n'ettendo twala ekitiibwa n'ettendo twala ekitiibwa n'ettendo luno luyimba lulwo Mukama twala ekitiibwa n'ettendo olunaku lulo Yesu twala ekitiibwa n'ettendo ekitiibwa kikyo Taata n'obuyinza bubwo Yesu omukwano gugwo Taata Mukama twala munnange twala ekitiibwa n'ettendo twala ekitiibwa n'ettendo twala ekitiibwa n'ettendo twala obuyinza munnange n'olunaku lulwo Yesu obulamu bwange bubwo Taata omutima gwange gugwo ssebo twala ekitiibwa n'ettendo luno luyimba lulwo Yesu twala ekitiibwa n'ettendo Mukama nkwagala nnyo munnange twala ekitiibwa n'ettendo omutima gwange gukwegomba obulamu bwange bukwegomba ekitiibwa kikyo Mukama twala ekitiibwa n'ettendo enze nandibadde wa Mukama twala ekitiibwa n'ettendo ensi eno yandimize Yesu Mukama byokoze binene guno mwaka obadde nange twala ekitiibwa n'ettendo ensozi oseeteza Mukama twala ekitiibwa n'ettendo ebiwonvu n'obijjuza Yesu twala ekitiibwa n'ettendo twala ekitiibwa Mukama twala munnange obulumi bwempiseemu Mukama munnange n'obuwonyi obungi n'amaziga g'enkaabya amangi munnange n'onkuuma Taata twala ekitiibwa n'ettendo twala ekitiibwa n'ettendo twala ekitiibwa n'ettendo twala ekitiibwa n'ettendo luno luyimba lulwo Yesu twala ekitiibwa n'ettendo twala Mukama twala ekitiibwa n'ettendo twala Yesu Mukama twala ekitiibwa n'ettendo Father, take all the glory and the honor. twala ekitiibwa n'ettendo Take the glory and the honor. twala ekitiibwa n'ettendo Yesu Take the glory and the honor. weebale Jesus. nnyo Mukama Thank you so much, Lord. weebale olw'ebikulu n'ebyamaanyi by'okoze Thank you for the great and mighty things you've weebale done. olw'obulumi Thank bw'otuyisizaamu you for the great anguish we've taken weebale us through. olw'amaziga ge tukaabye Thank you for the tears we've cried. weebale olw'okubulwa kwe tuleese
bituwezeeko. Thank you for the luck that we have. Weebale kubanga byonna tebitumazeewo. Thank you because they've not all taken us Tobiganyizza away. kutumalawo. You've not agreed that those situations take us away. Weebale Yesu. Thank you, Jesus. Weebale omuyinza w'ebintu byonna. Thank you, Almighty God. Weebale olwazi olw'edda n'edda. Thank you, O Rock of Weebale Ancient gwe of Days. empologoma ya Yuda. Thank you, Lion of Judah. Weebale empologoma ya Yuda asituka ne wataba nsolo ndala esitula mutwe. Thank you, Lion of Judah, that roars and no any other animal uplifts its head. Weebale omulangira w'emirembe. Thank you, the Prince of Peace. Weebale ekiwummulo ky'emitima gyaffe. Thank you, the rest of our Weebale souls. essuubi ly'emyoyo gyaffe. Thank you, the hope of our Waliwo souls. lwe twayita ng'essuubi lyakubwa. There are those that we called hope, but they were beaten. Waliwo akaseera ke twayitamu ng'essuubi likubiddwa Mukama. There are times we went through and our hope was beaten. Nga ne gye tulaga tetulabayo. And we would not even glance at where we are heading Nga to. ne we tulinnya We tetulabawo. would not even see where we are stepping. Naye gwe kitangaala ky'ensi. But you are the light to the world. Gw'omusana amaaso g'omuliro. You are the sun and your eyes are fire. Bwe wajja n'otumulisiza ekkubo. You came and brightened our way. Ne tuteesitala ku mayinja. And we did not stumble upon Ne stones. tutazirikira mu lugendo. And we didn't faint on the way. In fact waliwo n'abaatulabanga nga tutambula. There are those who even saw us walking. Ne balowooza nti tugenda kuzirika. And they thought we would faint. Naye Mukama tewakiganya. But you did not permit that to happen. Tewabawa nseko. You did not give them laughter. Thank you, Jesus. Webale nnyo Yesu. We choose to worship you this afternoon. Tusalawo kusinza ettuntu lya leero. Thank you, Lord. Weebale Mukama. In Jesus' name, Mu linnya lya Yesu. amen. Amen. Kama yeebazibwe. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Mukama waffe yeebazibwe mikwano. Praise the Lord, friends. Twebaza Mukama olw'olunaku lwa leero. We thank the Lord for today. Tumwebaza olwa wiiki eno nate. We thank Him for this week again. Kubanga Mukama abadde mulungi. Because God has been good. Tuli mu sizoni ya kwebaza. We are in a season of thanksgiving. Kansabe gwe ali emabega osembereko mu maaso. I kindly request you, if you're seated behind, to draw nigher. Twala omukisa guno okwebaza Mukama olw'abaweereza abo abali mu masekati gaffe. I take this opportunity to thank the ministers that are before us today. Saba tubakubireko mu ngalo. I request that we clap for them. Mwebale nnyo okubaawo Mukama abawa omukisa. Thank you so much for being present, and may the Lord bless you. Tugenda kweyongerayo n'obubaka obw'okwebaza Katonda We are going- olw'ebisoomooza bye tuyitamu. We are going on with thanksgiving to the Lord for the challenges we go through. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Nze neebaza Mukama olw'ebisoomooza byempiseemu ne byempitamu. I thank the Lord for the challenges I've gone through and those that I am going Kubanga through. okuyita mu bisoomooza ebyo Because going through those challenges, njiza ebintu bingi nnyo. I have learned quite a number of things. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Katusome ebyawandiikibwa bino. Let's read the scriptures. 1 Thessalonians chapter 5 verse 16. Batesalonika ekisooka essula ya 5 olunyiriri olw'16 Verse 16 to 18. paka ku lw'18. Neebaza Katonda olw'obulumi, I thank the Lord for the anguish. for the pain. Nebaza Mukama olw'obulumi, Kubanga obulumi obwo because that pain, bwe mbuwaddeyo n'ennyikira okubumuwa, and I diligently give it unto Him. ndabye nga mponya. I've seen Him heal me. Ate Katonda bw'awonya, And when the Lord tolaba heals, nkovu, you see no scar. olaba sikini mpya. Olaba olususu olujja. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Katonda bw'oba oyina ebiwundu When you have wounds n'akuwonya, and He heals you, kizibu nnyo okulaba ku nkovu. it's so hard to see a scar. Mukama waffe yeebazibwe.
Praise the Lord. Enkovu ziyinza kuba mu bintu ebiri fiziko oba ebyabula kale ebyo ebyayonooneka naye munda mu mutima gwo towulira nkovu ezo kubanga mulimu amabwa agamu nga bwe liwona enkovu ezuuka. There are scars that could remain and they are physical. Maybe you lost certain things, but inside your heart you do not have scars. Kubanga waliwo amabwa agamu. There are certain wounds. Katugeze wajja muliro. Maybe you are burnt by fire. Bwe olimala okuwona. After healing, ate enkovu etera okuzimba. normally the scar swells Era ebiseera ebisinga eba ekusiiwa. and it's itchy. Naye kye neebaza Katonda. But one thing I thank the Nti Lord, tuba n'ebintu bye tuyitamu mu lugendo luno olw'obulokozi. there are situations or things we go through in this journey of Ne salvation, bitwokya kubanga biba byokya ng'omuliro. and they burn us because they really burn like fire. Naye ye bw'awonya, But when He heals, bannange tolaba ku nkovu. you hardly see a scar. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Tuli mu Basessalonike ekisooka essula ya 5. 1 Thessalonians chapter 5, the verses 16. Tutandikire ku lunya olw'16. From verse 16. Musanyukenga ennaku zonna, musabenga obutayosa, mwebazenga mu kigambo kyonna kyonna, kubanga ekyo Katonda ky'abaagaliza mu Kristo Yesu. Rejoice always, pray continually, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Okabulidde? Have you heard that? Timusanyukenga ennaku zonna. Rejoice always. Oba olunaku lulungi oba lunaku lubi, Bayibuli etugambye sanyuka. Whether the day is good or bad, the Bible tells us to rejoice. Nkimanyi bulungi nti mu lunaku olubi si kyangu kusanyuka. I very much know that on a bad day, it's not easy to rejoice. Naye Bayibuli etugamba nti bw'ozirika ku lunaku olubi ng'amaanyi go matono nnyo. But the Bible still tells us that if you faint on a bad day, then your strength is weak. Kubanga waliwo ebintu ebimu ebitubaako ng'owulira wandyeyambudde bweyambuzi ng'oyo oyite bukunya. Because there are certain things that happen to us and you feel you just undress and walk naked. Naye Katonda tatuganya kutuuka ku ddaala eryo. But the Lord does not permit us to reach that Naye level. nga tetulina ebintu bye tuyitamu nga muliro. Yet there are certain things we go through and they are really Era fire. nga nagenze nkwata akazindalo n'embuza omu ku omu wano. And if I give a microphone to each one of you, Either olina ky'oyitamu kati, or you may be going through something right oba now, olina ekintu kye waakavaamu, or something you have just gone out of, oba olina kye waakayingira, or something that you have just entered oba into, olina ky'omazeemu ebbanga ng'olinga eyakivaanako nga ekyo kibeerewo. or you have tarried in a situation for a long time and you even gave up and you say, let it be. Naye Bayibuli etugambye nti musanyukenga ennaku zonna. But the Bible tells us to rejoice always, Musabenga obutayosa. pray continually, Mwebazenga mu kigambo kyonna. give thanks in all circumstances, Kubanga ekyo Katonda ky'abaagaliza mu Kristo Yesu. for this is God's will for you in Christ Jesus. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Atugambye nti twebazenga mu buli kigambo kyonna. He says that give thanks in everything or in all Ate circumstances. nazuula ekyama mu kwebaliza Katonda, ekyokwebaza Katonda mu bisoomooza, And oba I- okwebaza Katonda olw'ebisoomooza by'empiseemu. And I discovered a secret in thanking God for the challenges I am going through or those that I have gone through. Kubanga gye nkoma okwebaza Mukama, Because the more I thank the Lord, ndabirawo ng'omulabe musirisizza, I get to just see that I've silenced the enemy. era nga n'okwejjusa tekugenda kunsemberera. And no regret comes near me. Kubanga nze nzikiriza tewali kimbaako nga Katonda tategedde. Because I believe nothing happens to me when the Lord has not known or Ekyo permitted. nkitegeera ntya? How do I know Bwe that? nsoma ekitabo kya Yobu essuula esooka, When I read in the book of Job chapter 1, kindeetera obukakafu nti byonna obuweereza Sitaani bwakola ku nsi, Katonda yamuganya. it affirms to me that all the attacks the enemy makes on the earth, it is the Lord that grants him permission. Katonda yamuganya. It is the Lord that Kubanga grants. Katonda mmanyi. Because the Lord knows me. Nze ekyo kye nzikiriza. That's what I believe. Era bwe nsoma ekitabo ekya Yobu, And when I read the book of Job, kinkakasa nti amannya gaffe agamanyi, amanyi n'okubuuza Sitaani nti olabye ku muddu wange gundi.
it confirms to me that the Lord knows us by name, and he even asked the devil, have you seen my servant gwe so and simanyi so? kikyokkiriza I don't know what you believe naye nze in, nzikiriza erinnya lyange katonda alimanyi but personally I know the Lord knows me by era name. byonna ebimbaako abimanya And whatever happens to me, he knows. byenjagala okutuukako What I want to amount to, sinnabituukako kubanga ekiseera kyabyo tekinnatuuka I've not yet amounted there because the time has not yet come kati for nga them. mpita wano mu muliro wakati So as I go through the fire, oba mu bisomozo eby'enjawulo or in different challenges, nina okwebaza mukama I ought to thank the kubanga Lord, nakitegeera nti nno aba nfuula because I know that he is transforming me aba nnongoosa and purifying me. mukama yeebazibwe Praise the Lord. aba ankyusa He is transforming me anzigyamu ebintu ebitasaanidde and removing any unworthy thing from me, annongoosa purifying me, nti bwe naatuuka okufuna biri bye njayanira that by the time I amount to what I desire nja for, kubifuna nga nsaanidde okubikuuma I will get them when I am worthy to preserve them. mukama yeebazibwe Praise the Lord. tugende mu balumi essula ey'okutaano njagala nnyo Let's go to Romans chapter 5 because I love that scripture so much. kubanga njagala nnyo ensonga y'embala I love so much the issue of character. era nkubuulira mukwano gwange mpuliriza I tell you, my friend who is listening nti unto me, katonda tagenda kukuleka mu mbala gy'olina that the Lord will not leave you in that nature you're in. agenda kuleeta byonna ebisoboka okukusalira He will bring all circumstances that will trim you. mukama yeebazibwe Praise the ate Lord. tunagenda mu baluumi Before going to Romans, yokaana essula ya 15 bayibuli egamba John chapter 15, the Bible says nti yesu ye muzabbibu si weewaawo that Jesus is the true vine ffe tuli matabi and we are the branches. katulusome Let's read there. olunyiro lwokutaano Verse 5. agambye nti kansomeyo oluzungu I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him, he bears much fruit. For apart from me, you can do nothing. Tinze muzabbibu era mmwe matabi. Oyo asigala mu nze nange mu ye anaabala ebibala bingi. Awatali nze temulina kye muyinza kukola. Olwokubiri. Every branch in me that does not bear fruit, he takes away, and every branch that bears fruit, and every branch that bears fruit, he prunes it, so that it may bear more fruit. Mukama yeebazibwe. Amen. Nti ffe tuli matabi, We are the branches ye gwe muzabbibu. and he is the vine. Nti buli ttabi lyonna eritabala, Every branch that bears no fruit, buli ttabi eribala every branch that bears fruit, alikuumira ku ki? he keeps it on the vine. Kati ate ettabi eritabala And a branch that bears no fruit, alisalira, he prunes. in fact alitemako. Actually, he cuts it off. Bayibuli egambye nti eritabala alitemako, eribala lyo alisalira. What bears fruit is pruned, and what does not bear fruit is cut off. Kati ffe nga tuli wakati mu lugendo lw'obulokozi, So amidst our journey of salvation, we are work in progress. tuli mulimu ogweyongera mu maaso. Olina ebintu ebikyakulimu nga nange bwe nnina ebikyandimu munda. There are things that are still inside you, likewise unto me. Nga katonda agenda kubisalira mpola. Oli ttabi eribala naye alina okusalira. And the Lord has to prune you because you are a branch that bears. Kati gy'akoma okugenda ng'atusalira, The more he continually prunes us, gye tukoma okubala ebibala. the more we bear fruit. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Haleluya. Amen. Nze nzikiriza n'omutima gwange gwonna I believe with my whole heart nti Yesu akumanya erinnya lyo that Jesus knows you by era name, ebirowoozo byakulinako birungi, and the thoughts he has for si you are good. byakukukola bubi Not to do you harm, naye byakukukola bulungi. but to do you good. Naye ebyo by'olaba by'oyitamu ebiringa ebireeta obuyinike n'ennaku ku mutima gwo, And those things that you see that you're going through that bring byebalize pain, bwebaliza Katonda simply thank the Lord for them. kubanga abireese akukyuse,
because he has brought them to change you, akukolemu omulimu. to do a work in you. Kye tulina okukola kwewaayo bwewi gy'ali. The only thing we have to do is to yield unto him, Atusalire. that he prunes us. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Abalumi essula ya 5. Romans, the chapter is 5, Tutandikirawo ku lunyiriri olwokubiri. from verse 2. Tutandikire ku lwokusatu. Let's start from verse 3. Nsaba osoma mu Luganda. Abalumi essula ya 5 okuva ku nnyiriri olwokusatu. So si ekyo kyokka, era naye twenyumirizenga mu kubonaabona kwaffe, nga tumanyi ng'okubonaabona kuleeta okugumiikiriza, nate okugumiikiriza kuleeta okukemebwa. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Tandikira ku lusooka kubanga saagala nnyo kutandikira ku wateekwa okuba waliyo ekisooka waggulu. Tandikira ku lusooka. Okay. Abalumi essula ey'okutaano okuva ku nnyo olusooka. Kale bwe twaweebwa okukkiriza olw'okukkiriza, tubeerenga n'emirembe eri Katonda ku bwa Mukama waffe Yesu Kristo. Era eyatuweesa olw'okukkiriza okutuuka ku kisa kino kye tuyimiriddemu, era twenyumirizenga olw'okusuubira ekitiibwa kya Katonda. Amiina. So si ekyo kyokka, era naye twenyumirizenga mu kubonaabona kwaffe, nga tumanyi ng'okubonaabona kuleeta okugumiikiriza, nate okugumiikiriza ne kuleeta okukemebwa. Mukasooka oyimirireko awo. Nga tukimanyi Well knowing nti okugumiikiriza that being patient, kyekisooka awo mu yo. okubonaabona. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Nti okubonaabona kwaffe kutuzimbamu okugumiikiriza. That the trials or the sufferings we go through produce patience in us. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Mulimu ebintu bye tutajja kuyiga singa Katonda aba tatulese ng'akulese bulesi n'otambula lugendo lwa bulokozi otyo. There are certain things we will not learn if the Lord just leaves you to walk your journey of salvation just anyhow. Naye aleeta ebintu ebyo ebitusoomooza. But he brings challenging situations Ng'ayagala kutuyigiriza okugumiikiriza. when he wants to teach us patience or perseverance. Mbabuulira amazima obugumiikiriza bwetaagisa mu buli kintu kyonna. I assure you that patience or perseverance is needed in everything. Kati ate tetulina ngeri ndala Katonda gy'agenda tusomesaamu okuggyako ng'aleese ebintu ebyo ebitunyigiriza ne bituzimbamu embala eyo ey'okugumiikiriza. The Lord will not work it out in us in any other way, not until he brings situations that make us learn to persevere. Gwe teebereza ekyomuwendo bw'ekito ekiyitibwa okugumiikiriza nga Katonda akireese, naye ng'ate okukiyiga olina kwewaayo gy'ali, nga bw'osaba, nga bw'olindirira, nga bw'okkiriza, kubanga ffe tetuli nga ebintu ensonga z'obulokozi ziri so spiritual, tezirabika na mubiri. Such a precious gift that the Lord has to bring unto us. He must bring those challenging situations so that we yield unto him in prayer as we continually learn Mukama to be yeebazibwe. patient. Amen. Knowing that tribulations bring perseverance, Nga tumanyi nti okubonaabona kuleeta okugumiikiriza, and perseverance brings proven character. nga nate okugumiikiriza kuleeta okukemebwa, nate okukemebwa kuleeta okusuubira. Simanyi lwaki ey'Oluganda ekuyise kukemebwa, I don't know why the Luganda version calls it temptation, naye ey'Oluganda egambye nti perseverance brings proven character. naye ng'ate obugumiikiriza buleeta embala egwanidde. Ekakasiddwa. Proven character. Thank you. Mukama yeebazibwe. Amen. Kakati olugendo wano nga tulindirira nga tuyita mu bisoomooza, As we go on through challenging situations, mikwano tulina kwewaayo nnyo eri asalira. we have to yield ourselves so much to the pruner. Obudde bw'obadde omala ng'owemulugunya ng'onyiigira embeera gy'oyitamu ng'osirika nga bye wandikoze obivaako, tandika okubuwaayo omwewe akusalire bulungi ng'okkiriza. The time you would have wasted grumbling and being quiet and not doing what you're supposed to do, kindly give it to the Lord, praying to him as he teaches you
to persevere. Kiringa omuntu ng'olina ejjute It is like someone with a boil nga liri ku kabina. when it's on your behind, on your buttocks. Libeerayo ne lisirika tewali n'asobola kulimanya okuggyako gwe nnyini lyo. It's there and it's quiet and it's only the owner who knows that it's there. Naye waliwo w'otuuka nga weetaaga omuntu either omusawo oba omuntu akuli okumpi ennyo oba omwami wo oba mukyala wo weeweeyo kkirize alinyige. There is a time when you have to yield and give yourself to either a nurse or your partner so that it is treated. Gye bakoma okukunyiga oba olumwa The more it is pressed, you feel too much pain. naye gy'okoma okulumwa ate wabaawo obubi obuba bukufulumamu. But the much more pain, then a lot of filth is coming out. Kyokka bw'olemerako omuntu abadde akunyiga n'omusamba. Yet if you kick the person who is pressing and helping treat you, Amasira ne gatagwamu and the pus does not fully get out, n'obuwuka buba busigaddemu. even the bacteria remains in there. Kitegeeza ogenda kulwawo ng'ebbwa eryo teriwona. It means that wound will take a longer time without healing. Mukama yeebazibwe. Praise the Oba Lord. bw'oba ogenze w'omusawo Or if you go to a nurse n'agamba nti mufo ky'okunyiga katukuwa empeke ezinyigira munda. and they say, instead of us pressing and treating it, let us give you medication that will press it from inside. Kati gwe n'omirako olunaku lumu And then you only swallow for one day. n'ogamba nti nze empeke sizaagala zintuga zimpuliza bubi bwe nzimira mpulira bubi era ojja kulwawo ng'okyalina ekiwundu ekyo. And then you have excuses that I don't like taking medicine. When I swallow, I feel bad and this happens to me. Then you tarry with your wound. Naye tweweeyo eri oyo asalira eri oyo anyiga ebiwundu. But let us yield and give ourselves to the one who prunes and heals wounds. Ate tweweeyo nga tulina ne kuno okumanya And let us yield ourselves with knowledge, nga tutegedde nti gy'akoma okunyiga knowing very much that the more he presses, obubi gye bukoma okufuluma. the more filth gets out. Mukama yeebazibwe. Praise the Ekyo Lord. kiyinza n'okubeera nga buli kaseera oddayo ew'omusawo omugambe nkeberaako olaba oba mukyalimu amasira. That makes you go back to the nurse and continually ask, kindly check on me if I still have pus Kubanga okimanyi inside. owanayitawo ennaku 2 Because you know after 2 days have oba passed, 3 or 3, olw'okuba amasira gaweddemu because the pus is gone out, abadde atuula ng'okekejjana you were struggling to sit. kati ogenda kutuula comfortably. You will sit comfortably. Kitegeeza n'embeera zino ze tuyitamu It means even the situations we go through, tulina okuzeebaliza Mukama we ought to thank the Lord for them. nga bwe twewaayo gy'ali As we yield ourselves to Him nga tulina okumanya kuno with the knowledge of this, tiwanayitawo akaseera katono that after a small moment, tugenda kubeera banjawulo we will be different people. si munda yokka Not only in the inside, mu mutu waffe ow'omunda in an inner man, naye ne kungulu but even on the outside. kubanga nze ekyawandiikibwa kino bwe nti bwe nkitegeera. Because this is how I understand this scripture. Titusooke tunoonye obwakabaka bwa Katonda Now let us first seek the kingdom of God n'obutuukirivu bwe and His righteousness, n'ebirala bigenda kujja. and other things will Kati follow wano nga suit. twewaayo So as we yield nga ourselves, tuguma as we travail, nga tugumiikiriza byonna being patient through it all, nga gye tukoma okweyongera gy'ali and we yield more unto Him, tuba tunoonya obwakabaka bwe then we are seeking for His kingdom. ng'agenda asonga ku bintu eby'enjawulo ebitulimu When He's pinpointing at different things in us, ng'akubikkulira bw'olina amalala unveiling unto you how proud you nti are, gwe tebakugambako. that no one is supposed to say Omuntu anything yenna about you. bw'ayogera ku nsobi yo If anyone talks anything wrong olina about you, okuvaayo ne wennyonnyolako ne weewozaako. then you have to come out and defend yourself. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Era nga n'abantu bagenda bakitegeera And people get to know nti ekyo ky'oli that that is who you are. ng'agenda akubikkulira ku nsobi ze ez'omunda When He's opening on your wrongs kubanga in the gy'okoma inside. okusemberera Katonda. Because the more you draw unto God, Abaako ebintu ebyekyama byakubikkulira by'oli naawe by'obadde tomanyi nti ddala obiri.
They are sacred things he unveils unto you that you also didn't know that that is you. wakubikulira omululu ogukulimu He opens up the greed that is in you, oba obujja or the envy, oba obutaagaliza. or not wishing others good. Mukama affe yeebazibwe. Praise the Lord. emabegako awo emabegako Some time back, nalina mukwano gwa mwami Sakira. I had a friend to Yali mukwano gwaffe kuba kwati twafuuka mwami na mukyala. that person is our friend because we are husband and wife. Baali ba mukwano nnyo ne babaako ebintu bye bakola naye ekiseera ne kituuka somehow ne baawukana mu ngeri nze gye saategeera. They were very good friends, but they did certain things that caused them to separate, and I did not get to know. Nga bwe mbuuza omwami wange andaga bakyagenda mu maaso. When I would ask my husband, he would show that they are still friends. Naye nga bwe nkwata gaalubindi But when I get the glasses ne nnengera bulungi and see clearly and properly, nga ndaba tebakyagenda mu maaso. I would see something is wrong somewhere. Kaakati ne neetandika okwegamba nze sibirinaako nsonga. So I told myself, it does not matter to me. Ne ŋŋamba oli agende mu maaso Let them go forth, naffe Mukama atutwale gy'atutwala. and the Lord should take us also Naye our way. abooluganda nalwawo nga siraba muntu oli. I took a longer time without seeing Bwe that person. naddamu okumulaba The next time I saw the person, Yesu Kristo Jesus Christ, ng'obulamu bwe obw'omubiri bulina ensituka gye bwasitukamu bwe buti. when her physical life was a reason, his life, nga bwasituka it was so much bwe reason. njogera obulamu bwe obw'omubiri When I speak about the mu bintu physical ebikwatikako world, intangible things, ng'ali mu mbeera ya wagguluko. was in a higher situation. Mu kusooka nabeeranga nga nze sibirinaako nsonga. At first I used to say, I don't care about Naye that. gye nakomanga okugenda mu maaso ga Mukama But the more I went before the Lord, nga Mukama andeetera nnyo erinnya ly'omuntu oyo. the Lord would bring me the name of that person. Naye ng'endeeta gy'alireeta But the way the Lord was bringing it, nga ndaga mbu nnina obujja He was showing me that I am very mpulira jealous. ogusungu olw'okuba ng'akulaakulanye I am so angry because he has nga ndaga grown wealthy. obujja enge bannange nga mbeera mu kusaba ng'oyinza olowooza omwoyo ase naye nga ndi mu kukaaba olw'ebintu Katonda bye yali abikudde mu mutima gwange. It was envy and jealousy, and when I would pray, you think the Lord has come, but then I am crying of the things in the inside of me. Natuuka n'ekiseera ne ntandika okubanga kati musanga nnyo. It amounted to a time that I met Mu this person sizoni eyo often. y'emu nga Mukama adiringa nange. In that season when the Lord was dealing Kati ate with me, omuntu oyo nga musanga nnyo either nga nva mu taxi nga mulabe emmotoka yagiisaawo oba nga ndi ku kkubo nnyimiridde nga ndaba mpitako naye nga mundamuze ngamba n'amalala ngamba mwantwaleko nnyinza okugaana. I often used to see this person by passing either when I was coming from a taxi or he was driving away, and in the inside of me, I felt if he there stops and he says he would give me a lift, I would refuse. Naye namala mu kusooka nga ndowooza ndi bulungi naye gy'okoma okusemberera Katonda agenda akubikkula. Natuuka ekiseera nga nnina kwegayirira Katonda first of all ansonyiwe ng'ate eddala eddala lyanjagaza kati ate musabira akulaakulane ennyo. At first, I thought I was doing so well, but then I realized I was not. So I went much more before the Lord to help me to go deal with this, and then also to pray for him to get much more wealthy. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Era mu kaseera ako nga mpulira ne bwe musanga nga ne bwe nsanga mukyala we nga ne bwe nsanga abaana be mu Sunday school nga ndabiraawo luli nga abaana bajja ne twewahaaga kati omwana aleeta haaga ne mpulira nga ninga oba agenda ositula ki. We used to meet and it was okay with the wife, also the children, and hug, but a time amounted when I was about to hug the child and I would feel different. Kyokka ng'enkolagana eyo nandigifiiriddwa singa seewaayo eri Katonda. I would have lost that relationship
if I had not given myself to work on a relationship with omwami the wange Lord. saamugamba lutalo lwe nali nnwana I didn't tell my husband a battle I was fighting. naye essaawa eno wenjogerera after a long time of praying and n'okwewayo eri katonda kati mukyalawo abantu abo famire twaddiŋŋana ate mukyala we kati angasa nnyo. As I speak now, we are in a better state and the wife is so profitable unto kati me. nga lwaki seebaza katonda olw'obulumi obwo. So why wouldn't I thank the Lord for that pain? kati mukyala wambuulira n'ebintu engeri gye baabikolamu. And the wife now tells me how they amounted to where they are. mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Ambikulidde ebintu bingi nnyo nannyamba nangasa naye singa nagamba abantu abo kambatandikeko olutalo nandibadde ndiwa. She has unveiled so many ways and tactics of how they have done. But if I was to close myself out on them, how would I have profited out of mikwano them? nze neebaza katonda olw'obulumi bwe tuyitamu. Friends, I thank the Lord for the pain we go through. era katonda yambikulira nti ebyo ebintu bibeerayo munda mu mitima gyaffe. Nolaba omuntu ng'alinga akulaakulana oba wakula naye oba wasoma naye n'owulira obujja ate bw'otadiiringa nabwo eyo enkolagana ng'ogifiiriddwa kuba owulira ng'oyagala omweyawuleko akusinze. The Lord reveals unto us those inner things that are in us, and then we know how to deal with the different people as they keep on prospering. naye gye tukoma okwewaayo eri asalira. The more we yield ourselves to the pruner, gye tukoma okwewaayo eri katonda n'omugamba ekyo mpulira saagala kibeere munda yange kifulumye okitwale. and tell him, I don't want such a thing to be in the inside of me. Kindly take it out. kati olwo aba azimba embala ey'obulungi munda mu ggwe. Then he's building a good character in the inside of you. azimba okumanya nti buli omu tafaanana na munne. Building the knowledge in you that we are all different. tuli banjawulo ng'engalo bwe zitenkanankana tetusobola We are kwenkanankana. not the same, just like the fingers are not of the same size and height. Fenna So we fenna can't be. emabegako twali lumu mu conference ya inaman twali ku Old Kampala. We were in one of the Inner Man conferences at Old Kampala. omusumba mulinde n'agamba mu biseera ebyo nga hama ze ziriko nga buli musumba almost avuga hama. During that time, the hammers were on, and Pastor Mlinde said something. n'agamba nti si buli omu nti agenda kuvuga hama. And he said, not everyone is going to drive a hammer. ekyo ekigambo nakikwata I got that word. nentegera nti am unique, am fearfully and wonderfully made. mu ngeri yange sigenda kufaanana muntu yenna. Ne neemanya nti ndi wanjawulo nabumbibwa era natondebwa mu ngeri ndala. I am not going to be like any other person. mukama yeebazibwe. Praise the Lord. naye nze neebaza katonda olwa lesoni ezo katonda zaatuweera mu kyama. I thank the Lord for those secret lessons that the Lord gives us. bannange neebaza mukama adiringa naffe mu ngeri ey'ekyama. I thank the Lord that He deals with us in a nti secret way. n'amala abikola bwe bikuzi ku mitima gyaffe That if He dare opens our hearts, ng'ali mukola omulimu when He's doing our work, n'ebirowoozo bye tuba tulina ku bannaffe and the thoughts we have Oyinza against others, okwewuunya. you can naye marvel. twebaze mukama But let us thank the Lord olw'ebyama byakola munda mu ffe for the secret things He works in the N'atufuula inside of us balungi. and makes us good. ng'omulimu teri ayinza gwenyumirizaamu When no one can boast of the naye work okugyako ng'ekitiibwa tukiwa ye yekka. except giving the glory back to Him alone. tusaana okwebaza katonda olw'ebisoomooza. We ought to thank the Lord for the challenging situations. ekirala kyenjiga The other thing I learned mu kwebaza katonda mu bisoomooza in thanking the Lord in trying kwe moments kulaba amaanyi ge. is seeing His power. bw'oba tolumbibwangako If you've never been attacked, oyinza okulowooza nti anyway ffenna twalumbibwa. I can't take it for granted. we were all attacked era tulumbibwa mu ngeri since ez'enjawulo and we attacked in different naye ways. wakati mu lutalo But amidst the battle, ng'embeera etabuse when the situation is w'otegeerera bad, nti olina katonda ow'amaanyi. that is when you get to know that you have a great God. bwe buba buntu bunafunafu wano bw'osobola If okwesootingira there are weak things that you can sort out for kizibu yourself, okurecognizinga katonda wo n'amaanyi ge. it's very hard to notify and see that the Lord is great and naye powerful. wakati mu muyaga nga gukunta nnyo But amidst the storm, when it is too much, ng'owulira eryato ligenda nakwesulika ogwemu and you feel the boat is about to capsize, najja n'alagira ennyanja nti kakkana and then He comes and commands the lake to otandika come ofuna down, obuvumu nti then you get the boldness and say, bulijjo yeah, nina katonda ow'amaanyi. I always have a great God. mukama affe ebazibwe.
Praise the Lord. wakati mu bisomooza we tulabira amaanyi ga katonda. Amid these trials is when we see the power of the Lord. Haleluya. Amen. bw'osoma ekitabo ky'ebyomu mirembe ekyokubiri essula ey'abiri, 2 Chronicles chapter 20. waliwo kabaka bamuyita Yekosafaati. There is a king called Jehoshaphat. kabaka ono yalumbibwa amawanga ga mirundi 3. He was attacked by 3 kingdoms. naye bwe baamulumba But ye when- teyasooka na kumanya nti alumbiddwa. At first he did not even know that he was attacked. abakesi be bano abayimirira waggulu ku bikomera ndowooza be baalaba amawanga nga galumbi. It is his men that saw that he was attacked. ne bamunnyonnyola ne bamubuulira obungi bwabwe n'amaanyi gaabwe. And they explained unto him the greatness of the number and their strength. naye bayibuli egamba But the Bible okuva ku lunnyo says lw'omukaaga, from verse 6, ye Yekosafaati yasalawo kimu kuyingira mu kusaba na kusiiba. Jehoshaphat went into prayer and fasting. naye mu lunnyo lw'e12 ayogera ebigambo bino. And in verse 12, this is what he badde says. nsaba olutusomere. Ebyomu mirembe ekyokubiri essula ya 20 okuva ku lunnyo lw'e12. Ayi Katonda waffe, tolibasalira musango, kubanga tetulina maanyi n'akatono eri eggye lino eddene eritutambadde. So tetumanyi nakyakukola. bwe tuba tukola, naye amaaso gaffe gakutunuulira ggwe. mukama yeebazibwe. Praise the Lord. agamba mukama nti tolibasalira musango, He tells God, won't you judge them? tetulina maanyi agalumba eggye lino eritutabadde. We have no strength to attack these armies that have yuda attacked ntono us. nnyo okusinziira kugana amawanga abamowaabu, abamooni n'eddala eggwanga abatulumbye, ffe tuli batono nnyo. Judah was so small to attack these people that had attacked them. mukama yeebazibwe. Praise the Lord. naye amugamba tetulina kyakukola, naye amaaso gaffe gakutunuulira ggwe. He says we have nothing to do, but our eyes are fixed on you. mikwano, Friends, katonda n'amala akubikkulirayo bubikkulizi lumu ku bintu ebiba bikulumbye mu nsi y'omwoyo. if the Lord there reveals or unveils the things that attack you in the spiritual realm, oyinza n'okuzirika ng'obirabye bulabye. you may faint when you just see naye them. ekisooka tatuganya kubiraba. But He does not permit us to see them. n'obubonero obw'okungulu bwe tulabako butono nnyo. Even the physical signs we see are very few. kyokka naffe kye tukolako kitono nnyo. Yet even what we do is so small. naye ng'abalabe batulumbye nga b'amaanyi nga tetubasobola, katonda atuwa opportunity ekolayo obuntu butono, ye n'akola ebinene n'atulwanira n'atuwangulira. But the enemies attacking us are so great, and what we do is small. It is Him who comes with great power and fights for us. mukama yeebazibwe. Praise the Lord. owulira abantu ba deliverance nga basomesa obubonero obulaga okulumbibwa obw'enjawulo. You hear people of deliverance telling the different signs of attacks. naye obwo obubonero mikwano butono nnyo ku bugazi bwa kye kiba kizze. But those signs are very little compared to what has come. ye sitaani aba agenderedde kulaba nga oggwawo, kuba ye afuba kimu kuggyawo, oba ng'oli mu mbeera eyo gy'olimu nga tonatuuka na mu bisuubizo katonda bye yakusuubiza. The intention of the devil is to totally destroy you before you amount to the promises the Lord has for you. naye katonda waffe bulijjo asindika abalwanyi be, oba ye kennyini n'agolokoka n'ajja n'atulwanira mu ngeri eyeewuunyisa. But on a daily, God sends His armory to fight for us, or He Himself comes down and fights for era us. bw'osoma essula eyo n'ogimalayo, And when you read that entire chapter, bayibuli eraga mbu katonda the Bible shows that God yagamba Yekosafaati told Jehoshaphat nti mwe muwulirize buwulirize bubaka obuva ewa nnabbi wange. that you simply hearken to the message that comes through my prophet. olunnyo olwabiri, tusomere olunnyo olwabiri. Verse 20. Ne bagolokoka enkya mu makya ne bafuluma mu ddungu ery'e Tekowa. Awo bwe baali nga bafuluma, Yekosafaati n'ayimirira n'ayogera nti, mumpulire mmwe Abayuda, nammwe ababeera mu Yerusaalemi. Mukkirize Mukama Katonda wammwe, bwe mutyo bwe munaanywezebwa. Mukkirize bannabbi be, bwe mutyo bwe munaalaba omukisa.
Somo lwe 17. verse 17. Temulyetaaga kulwana na lutalo luno. Mwesimbe muyimirire buyimirizi, mulabe obulokozi bwa Katonda obuli nammwe, gwe Yuda ne Yerusaalemi. Temutya so temukenneetererwa. Enkya mubatabaale kubanga Mukama ali nammwe. Awo Yekosafaati n'avunnama amaaso ge ku ttaka, ne Yuda yenna ne babeera mu Yerusaalemi, ne bavunnama mu maaso ga Mukama nga basinza Mukama. Abaleevi ab'oku baana b'Abakosasi n'ab'oku baana b'Abakoola ne bayimirira okutendereza Mukama Katonda wa Isirayiri n'eddoboozi ddene nnyo nnyini ery'okutendereza. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Weteebereza amawanga asatu nga galumbye Yuda. Just imagine 3 kingdoms attacking Judah. Naye Katonda n'abagamba mwe muyimirire buyimirizi. But God tells them, just stand still. Abaleevi ne batendereza butendereza Katonda. And the Levites simply praise the Lord N'eddoboozi eddene. with a loud voice. Kati ye Katonda n'addira amagezi g'abali abaalumba. And the Lord turned the wisdom of the other Ne attackers, balyoka beekuba bubi nnyo. and they started to fight each other. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Ne beekuba Bayibuli egamba mbu ne watasigalawo musajja ng'ayimiridde. And they hit each other that there was literally no one Njagala who oddeyo remained. weesomere olugero olwo, weesomere essuula eyo olabe Katonda bw'asobola okulwanira. I want you to go back and read that entire chapter and see how God can fight for you. Ekyo ky'olaba ng'ekisoomooza ky'oyitamu essaawa eno. What you see as a challenge that you're going through right now, Bwe kyolegako oba obulumi bw'ofunako butono nnyo ku biki omulabi bye yagenderera. the pain that you go through is just but a little compared to what the enemy intended. Kyokka olina ne by'oyiseemu n'osigala ng'oyimiridde era ng'otambula. Yet there are things you have gone through and you remain Naye standing and omulabe walking. yagenderera bubi bungi nnyo. But the enemy intended evil to a great amount. Naye twebaza Katonda kubanga ne mu byonna bye tuzze tuyitamu, But we thank the Lord because even through what we have gone through, ne mu bisoomooza byonna omuyaga ogukunse mu masekati gaffe, even the challenges and the storms we've gone through, Katonda tatulese. the Lord has not Atulwanidde n'atuwangulira. left us. He has fought and won Ye on our behalf. yalwana eyo nga tetulaba na kulaba, He's the one who fights without us seeing. nga tetumanyi na kumanya nti ali bizi alwana. When we don't even know that he's busy fighting, Kyokka obuwanguzi n'abuleeta gye tuli. yet he brings us the victory. Mukama yeebazibwe. Praise the Ne Lord. bw'oba osomye obulamu bwa Gideoni, Even when you read the life of Gideon, Gideoni bwe baatuuka okulwana tebaakozesa wadde akasaale wadde ekitala, naye Katonda n'abalwangulira. when they amounted to fight, they did not use any weapon, but the Whatever- Lord won the battle for Bwe them. teeberezanga ekyokukola ky'olina okukola, kuwanika buwanisi mikono n'osinza, oba kufukamira n'ovunnama, oba kubeera wano n'okuba ettendo, nga lwe lutalo gwe lw'oli mu kulwana. Just imagine that the battle you only have to do is to raise your hand or kneel down or simply praise the Lord. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Nga gwe ky'olina okukola kusinza businza Katonda. The only thing you have to do is to just worship the Naye Lord. temulabanga ebyokulwanyisa byaffe bannange by'amaanyi. Don't you see that our weapons are great? Naye ate nga mu magezi g'obuntu binafu nnyo. Yet in human understanding they are very Naye weak. ng'ate omuyinza w'ebintu byonna atulwanira n'atuwangulira. Yet the Almighty God fights and overcomes on our Mukwano behalf. gwange jjukira entalo Katonda z'akulwanidde. Friends, remember the battles the Lord has fought for Jjukira you. ebinene Katonda by'akuyisizaamu. Remember the great things the Lord has walked you Okkirize through. nti osaana weebaze ku Mukama. And accept that you have to give God Ate thanks. wakati mu ntalo ezo ez'amaanyi, Amidst the different and hard trials, era olabyeko ku maanyi ga Katonda. you have seen the power of God. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Bannange wakati mu ntalo ezo ez'amaanyi, Katonda mwaviirayo n'atulaga nti ye ye muyinza w'ebintu byonna. Amidst those great battles is when God comes through and shows us that He's the Almighty Ate God. ne kituwa obuvumu okweyongera okumukkiriza And it gives us much more boldness to believe in nti Him. oyo atulwanidde zino ze tuyiseemu, That He was fought for us those battles we've gone through. atwambazza amaanyi,
He has enclothed us with agagenda power okulumba ne mu ndala ezigenda okujja gye tuli. to attack even much more of those that are coming our way. Haleluya. Amen. Tulina ensonga ez'okwebaza Mukama. We have reasons to thank God. Ŋŋambira muliraanaawo nti olina ensonga. Tell your neighbor that you have a reason. Olina ensonga ey'okwebaza Mukama. You have a reason to thank the Lord. Katonda akulwanidde. The Lord has fought for you. Olabye ku maanyi ge. You have seen his power. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Olabye ku maanyi ga Katonda mu bulamu bwe, era y'ensonga lwaki okyali mu bulokozi. You have seen the power of the Lord, and that's the reason as to why you're still in salvation. Mu lugendo luno olwa COVID lwe tutambudde. In this journey of COVID that we have Olabyeko sojourned, Katonda bw'akugabirira mu ngeri eyeewuunyisa. you have seen how God has provided in an amazing way. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Olabyeko ku mukono gwa Katonda ogugabirira. You have seen God's hand of provision N'atema ekkubo we litali. and makes a way where there is no way. Tetugenda kulinda kulaba nnyanja nga zaawukana. We are not going to wait to see lakes and seas divide. Zaayawukana luli mu mirembe gya Musa. They divided those days of Moses. Naye naffe tulina ennyanja ezaffe ze tubadde tusisinkanye. But we also have our own seas that we Ne have met. tuzirabako nga zaawukana bwe tuti ne tuyitawo. And we've seen them divide and we pass through. Tulina ensonga ey'okwebaza Mukama. We have a reason to thank the Lord. Tulina ensonga ey'okwebaza We Katonda. have a reason to thank God. Mukama abadde naffe naddala omwaka guno. God has really been with us this year. Katonda tatulese. God has not left us alone. Yekosafaati bwe bamala omulwanira abalabe bonna ne beekuba ne basaanawo. After God fighting for Jehoshaphat and all the enemies fought each other and they destroyed themselves Kati ate totally. Katonda n'abawo omunyago gwonna. And then God gave them the spoil to take. Bayibuli egamba mbu ne bamala ennaku 3 nga basomba busombi bintu. The Bible says they took 3 days when they are gathering the spoil. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Ne bamala ennaku 3 Yuda yenna bakkirira mu kiwonvu ewaali olutalo. All the people of Judah went down to the valley where the battle was. Ne bamala ennaku 3 nga basomba munyago. And they took 3 days gathering up the Tusomere spoil. Olunyiro lwa 23. Verse 23. Kubanga abaana ba Amoni ne Moabu balumba ab'oku lusozi Seyiri okubatta n'okubazikiriza ddala. Awo bwe baamalira ddala ab'oku lusozi Seyiri, buli muntu ne beegatta okuzikiriza munne. Olwabiri mu ennya. Awo Yuda bwe baatuuka ku kigo ekikuumirwako eky'omu ddungu, ne batunuulira eggye, kale laba nga mirambo egigudde wansi, so tewaali abaawona. Awo Yekosafaati n'abantu be bwe baatuuka okubaggyako omunyago, ne basanga mu bo obugagga bungi n'emirambo n'ebintu eby'omuwendo omungi bye baayambulira bokka. Obungi bwabyo ne bibalema okutwala. Ne bamala ennaku 3 nga banyaga omunyago bwe gwali mungi bwe gutyo. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Katonda akulwanidde olutalo. The Lord has fought for you the battle. Kyokka bw'amaze okulwanira olutalo, And after fighting for you ate n'akuwa ebintu ebikwatikako. and given you tangible things. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Amaze okulwanira olutalo nga gwe contribution yo oba ky'okozeewo kitono nnyo. He has fought the battle for you and all you have to do is very small. Bano baatendereza butendereza Katonda. They only praise the Lord. Kati wakati mu lugendo nga tuyita mu bisomoozo eby'enjawulo, Amidst the journey as we face different challenges, nagambye nti twesindike buziba mu Katonda. I told you that let's get deeper in Tusobole seeking God okutegeera kiki kye tulina okukola wakati mu mbeera ezo. and get to know what we ought to do in challenging situations. Kubanga bw'omala n'owulira ky'ayogedde n'ogonda n'okikola, Because if you hearken unto what he tells you and you are obedient to do it, mukwana ebigenda okuddirira bugenda ba buwanguzi bwereere. what comes after is only victory. Era nze nsalawo okwebaza Katonda.
And I choose to thank the Lord. nsalawo okwebaza katonda ku lw'ebisoomoozo eby'enjawulo I choose to thank the Lord for the different kubamba challenges. n'obuvumu nti kasitamba nga nkyali munda mu ye Because I have the boldness that once I am still in Him, nga nkyatuula naye ne mubuulira obulumi bwe mpulira when I can sit with Him and tell Him the pain I feel, ate mba n'essuubi nti guno omuyaga we gunakkira bwe guti then I have the hope that by the time the storm comes, sigenda kuwona buwonyi munda I will not only heal in the naye inside, ne bulamu bwange obw'omubiri agenda kundabamu. but even in the physical world, He will give me some things. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Oyita mu ki? What are you going through? Olina omuyaga gwonna ogukunta? Do you have any storm that is a turmoil? Olina oluyimba lw'oyimbidde ebbanga Is there a song that you have sung for a long time ng'owulira terukuma ate ng'olukooye? and you feel it's not ending and you're wary of it? Salawo okwebaza Katonda. Choose to thank the Lord. Osobola n'okusalawo okuwaayo ekiweebwayo eky'okwebaza You can olw'embeera eyo even choose to give a thanksgiving offering for that situation ng'akabonero ak'okukkiriza as a sign of faith, ng'omugamba nti weebala olw'embeera eno gye mpitamu telling Him thank you for this situation kubanga I'm going nkimanyi ate through. bw'enakkakkana Because I know when it has come down, ngenda kusobola okuwaayo ekiweebwayo ekisinga wano. I am going to be able to give a bigger offering than this. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Katuyimirire ku bigere byaffe Let's get up on our feet. tugenda kwebaza Mukama We are going to thank the Lord. kubanga mu buli mbeera ye asigala waali Because in every situation He's always asigala present. atulwanira He remains fighting ate for ye us. bw'alwana entalo And when He fights teriyo for olutalo us, lwe yalwalwanye n'ataluwangula. there is no battle He has ever fought and He does Ogenda not win. kwogera ku nsonga eyo You're going to talk about that issue. bulijjo gy'obadde osabira Every day that you have been praying Katonda for, agikoleko that God works on kati it. ogenda gimwebaliza. Now you're going to thank Him for it. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Kanyalize worship team. Let me invite the worship team. Mukama abampeera omukisa. May the Lord bless you. Buli mbeera sigala gwe Mukama, buli mbeera sigala gwe Katonda. Buli mbeera sigala gwe Mukama, buli mbeera sigala gwe Katonda. Buli mbeera sigala gwe Mukama, buli mbeera sigala gwe Katonda. Buli mbeera sigala gwe Mukama, buli mbeera sigala gwe Kizunde, buli mbeera sigala erokola, buli mbeera sigala gwe Katonda. Buli mbeera sigala gwe Mukama, buli mbeera sigala gwe Katonda. Kuba buli mbeera sigala erokola, buli mbeera sigala gwe Katonda. Buli mbeera sigala gwe Mukama, buli mbeera sigala gwe Katonda. Nina kye nalaba sigala erokola, sebo buli mbeera sigala gwe Katonda.
webale kuba nange webale kuba nange webale kuba nange Yesu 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 webale kuba nange Mukama tukwebaza kubanga obadde naffe tukwebaza kubanga obaddewo tukwebaza kubanga totulese kubwebaza kubanga totwabulidde amazima gali omuyaga gukuuse mungi omuyaga gubadde gw'amaanyi n'eryato ne liwulikika ng'erigenda okugwamu ne liwulikika ng'eryefudde naye oli Katonda atatulese ozze n'olaga amaanyi go ozze n'olaga obuyinza bwo ozze n'okkakkanya omuyaga ozze n'oyogera eri omuyaga ogutulumbye nga ne gye tulaga tetulabayo nga ne gye tugenda tetutegeerayo ng'essuubi lyaffe likubiddwa Mukama tewatulekerera totulekeredde kabaka w'abakabaka ozze n'oyogera eri omuyaga omungi ozze n'otuzzaamu amaanyi n'otwambaza emikono gyaffe amaanyi amavivi akagigumira n'ogambaza emikono egifuyiridde n'ogiwanirira tuli wano okukwebaza webala olw'omuyaga gw'otuyisizaamu okuyita mu muyaga guno bwe tugulabye nga gukakana ne tukakasa nti oli Katonda ow'amaanyi okukkiriza kwaffe ne kuzimbibwa ne tuwulira amaanyi munda mu mutu waffe ow'omunda tigwe twakkiriza mulamu tigwe twakkiriza w'amaanyi tigwe twakkiriza talina kimulema era oyo gwe tugenda okunywereramu gwe tugenda okunywererako gwe tugenda okutambula naye omuyaga kagukunte enkuba ketonye embeera keetabuka etya omuliro kagukubwemu emirundi emeka tugenda kusigala naawe tugenda kutambula naawe tukwebaza olw'omuliro omuliro ogutwokeza omuliro gwe tuyiseemu tegutokuganyiza tumalawo wayogera n'ogamba ti mu muliro omungi teguli bamalawo amazzi amangi tegali batwala amazima gali ti amazzi tugayiseemu era gabadde mangi waliwo lwe gasituse ne tuwulira ng'abagenda okubbira waliwo n'obuteebe bwe twagwamu ne tusigala nga mukono gwokka gwe gusigadde waggulu naye wajja n'ogolola omukono gwo n'otusikayo n'otusika mu kateebe nga Dawudi bwe yayogera tinalindirira Mukama n'okugumiikiriza n'awulira okukaaba kwange najja n'anzija mu bitositosi n'ansimba ebigere byange ku lwazi n'ateeka oluyimba olujja ku kamwa kange Mukama Katonda omwesigwa tukwebaza olw'ebitositosi by'otuyisizaamu by'otulazeeko ate n'amaanyi go g'otulaze bwe wajja n'otusikayo n'otuwanirira n'osimba ebigere byaffe ku lwazi n'oteeka oluyimba olujja ku kamwa kaffe tuli wano okugamba tiweebale Yesu tuli wano okugamba tiweebale Mukama tuli wano okukwebaza weebale omusumba omulungi weebale empologoma ya Yuda weebale ekikolo kya Yese weebale omulangira w'emirembe weebale omukuumi w'emitima weebale omulwanyi w'entalo weebale entalo z'otulwanidde ebitulwanyisa biraganga eby'amaanyi era bwe bisituka biyimukira mu giya y'amaanyi nnyo naye oli Katonda abikakanyiza oli Katonda abikakanyiza n'otaganya maanyi gaabyo tumalawo n'otaganya maanyi gaabyo kutwokya n'otatuganya kusaanawo ne basindika bazuka ne basindika obusaale naye okukkiriza kwe wazimba mu ffe ne kututaasa ne kutukuuma nga erementi weebale Yesu weebale Mukama weebale olw'obusaale obw'omuliro bw'ozikiza weebale olw'obusaale obw'omuliro bw'ozikiza weebale Yesu weebale Kabaka w'abakabaka weebale omusumba omulungi weebale omulwanyi w'entalo zaffe weebale obadde naffe Mukama totulese abatulwanyisa ebigendererwa byabwe byali bibi ng'ebyokulwanyisa bye basindise era nga balina obuvumu nti bwe bitutuukako bitumalawo naye wakolanga ekisenge tewabiganya kutusemberera wakolanga ekisenge Mukama tewabiganya kutumalawo
tuli wano okukwebaza, tuli wano okukwebaza olw'amaanyi g'ossa otulaga, tuli wano okukwebaza olw'obukuumi bw'otutaddeko, tuli wano okukwebaza olw'obugabirizi bw'otugabiridde. Covid bwe yali ajja, yajja n'amaanyi mangi, yajja n'obuyinza bungi, yajja ayogera ebigambo bingi, mu okubulwa kungi, ebintu byonna ne birabika ng'ebisibiddwa. Naye Mukama tewaganya mubi, tewaganya mubi kwegulumiza lwa nsonga ya Covid. Tukulabye ng'otugabirira, tukulabye ng'otuliisa ku mmere gye tulaali tetulya, tukulabye ng'otusitookingira emmere gye twali tetusitookinga, tukulabye ng'otukuuma, tukulabye ng'otugabirira dulinga tetusitookinga, nga Covid tannajja nga letumanyi na kubeera na mmere sitookinge. Naye ku luno watuyigiriza ate n'ogitusitookingira, n'otuyigiriza okugumiikiriza, n'otuyigiriza okukekkereza, n'otuyigiriza okulya obulungi. Weebala olw'essonzi z'otuyigiriza, weebala olw'okumanya kw'otugaseeko, weebala olw'emikwano gy'otuleetedde, weebala olw'abantu b'otugaseeko. Weebale Mukama, tuli wano okugamba nti weebale, tuli wano okukwebaza Kabaka w'abakabaka. Tetusobola kwemulugunya, naye twagala kwebaza, twagala kusinza, twagala kutendereza, twagala kuyimusa waggulu, twagala kuyimusa, tukuyimusa Mukama, tukugulumiza waggulu wa buli mbeera zonna ze tuyiseemu, tukugulumiza waggulu olw'ebyo bye tuyitamu Mukama. Obadde gwe gwatuwaniridde, obadde gwe gwatulwanidde. Mukama weebale, Yesu weebale, Mukama weebale, weebale, weebale Mukama, weebale omuzabbibu ogw'amazima, weebale ffe tuli matabi, otunywereza ku gwe, otwenywerezaamu, otukuumidde mundamu gwe. Amazima gali nti ebintu bingi ebyali byagala otulemesa okubala ebibala, naye tewabiganya, wajja n'otusalira, ozze ng'otusalira ng'oyagala twongere okubala ebibala. Weebale, weebale omulimi, weebale omulimisa, weebale omulimisa omwesigwa, weebale omulimisa ow'ekisa, weebale omulimisa asaasira. Totuleka Mukama, totutemye, totutemye ng'emata byagatabala, naye osalidde busalizi. Weebale kutusalira, weebale kutusalira, weebale olw'embala gy'otuzimbyemu, otuzimbyemu okugumiikiriza, otuzimbyemu okwagala abatagalikika, okuzimbyemu okusanyuka mu nnaku, otuzimbyemu okwagala okutuufu, otuzimbyemu embala ennungi. Weebale, weebale kutuyigiriza bwesigwa, weebale kutuyigiriza mirembe, weebale kutuyigiriza kuuma mitima, otuyigiriza okuuma emitima Mukama. Watugamba tukuuma emitima, naye twali tetumanyi kuuma mitima, naye okuyita mu kutusalira otuyigiriza okuuma emitima gyaffe, kiwaleme kubaawo biyingiramu nga tebimaze kuyita ku ggwe. Weebale Katonda omwesigwa, weebale olw'ebiwundu by'owonyesa. Waliwo amabwa agali munda mu ffe nga tewali mwana wa muntu asobola gawonya, nga tewali musawo asobola tuukayo, naye gwe omusawo atalina kikulema, gwe omusawo agenda buziba bw'omutima gw'omwana w'omuntu, wagenda mu mutima gwange n'omponya. Weebale Yesu, weebale Mukama, weebale olw'ebiwundu by'owonyeza, weebale olw'ebiwundu by'owonyeza n'enkovu n'ozibuza, weebale olw'ebiwundu by'owonyeza n'enkovu ne zitalabika. Waliwo obulumi bwe nali mmanyi nti tebuliwona, waliwo obulumi bwe nali mmanyi nti tebulivaawo, nga bwalwawo Mukama, naye okuyita mu kulwawo ate wali olina by'onsomesa. Ndi wano okukwebaza Yesu, weebale olw'obulumi obwo, weebale olw'obulumi obwo, weebale olw'eddagala ly'ozze ng'oyiwa ku bulumi obwo ne buwona,
weebala olw'ebiwundu by'owonyeza n'enkovu n'ozibuza Mukama. Weebala olw'omubiri omupya gw'oleese mu muntu wange ow'omunda. Weebala olw'okumanya kw'ompadde, weebala olw'ekisa ky'otugaseeko. Mukama tukwebaza. Tukwebaza olw'eyo lessons z'otuwadde, okusomesa kw'otusomesezza okuyita mu bulumi. Tuyiza okukwekkereza okuyita mu kubulwa, n'otuyigiriza nti n'ebitono bimala. N'otuyigiriza nti n'ebitono bimala. Ate tulina obuvumu nti wonooleetera ebingi, tujja kuba tusobola okubikekkereza, okubyesanyusizaako n'okuwaako abalala. Weebala olw'okusomesa kw'otusomesa mu ngeri eyeewuunyisa. Kankusaba owanike ku mikono gy'egyo nga tumaliriza. Yogerayo ebigambo eby'okwebaza ng'omugamba nti Mukama weebale. And tell him thank you. Weebale olw'ebintu by'onsomesezza eby'enjawulo. Thank you for the different things you've taught me. Weebale olw'ebintu eby'enjawulo by'otusomeseza mu muliro. Thank you for the many things that you teach us through the Nga fire. Sadraki, Mesaki ne Abednego Like Shadrach, Meshach, and Abednego. bwe baaviira mu muliro baali bamaze ofuna obuvumu They were bold after they came out of the fire. nti teriiyo kintu kirala kisobola kubalemesa kusinza. That there is nothing else that can hinder and stop them from worshiping Era you. okutuusa ne kaakati tubayigirako Even up today, we learn from them kubanga baagumira omuliro. because they endured the fire. Mukama naffe tukwebaza olw'omuliro ogw'enjawulo gwe tuyitamu. Father, we also thank you for the different fires we go through. Tukulabyeko ng'ojja n'olaga nti osinga omuliro okwokya. We've come and seen you that you're much more fiery than the fire. Weebale olwa omuwendo gw'otugasseeko okuyita mu muliro gwe tuyiseemu. Thank you for the value you've added unto us through the fire we've gone through. Tukwebaza olwa mwana omuwala oyo singo ng'aluddewo ng'akulindirira. We thank you for that single girl that has patiently waited on you. Olina by'omusomesezza There are things you've told her era omuteeseteese ekimala and prepared her enough nti w'anaayingirira mu bufumbo ng'alina by'ayize era tajja kumala gabumenya. by the time she enters into marriage, she will be ready and will not take it. Tukwebaza olw'embeera z'obwavu ze tuyiseemu We thank you for the situations of poverty kubanga we've gone through. otuyigiriza okukekkereza, Because you've taught us to use things otuyigiriza minimally. okukozesa obulungi by'oba otuwadde. You've told us to use things Ate very tulina well. obuvumu nti n'ebingi ogenda kubireeta, And we have the boldness that you even bring the plenty. era ebingi bw'onoobireeta When you bring the plenty n'otusomesa nti tusobola okubikozesa ku lw'obulamu bwaffe, and you teach us to use them for our lives, okubikozesa okuweereza, to minister unto ate you n'okubaako abalala be tuyamba. and to help others. Kubanga tubayamba tumanyi nti twabeerako mu mbeera ze zimu ze balimu. We help them well knowing that we once went through such situations. Weebala olw'okusomesa, Thank you for the teaching. weebala olw'ekisa, Thank you for the grace. weebala olw'omukwano gw'otulaze, Thank you for the love you've shown weebala us. olw'obulungi bw'otwongedde munda Thank you for muffe, the goodness you've added weebala in our olw'ebinywa inside. eby'omwoyo by'ozimbye, Thank you for the joys weebala of, olw'ebyama by'obwakabaka for the by'otubikkulidde, mysteries of the kingdom you've shown weebala unto us. olw'ekisa eky'okusoma bayibuli Thank you ky'otuwadde. for the grace to read the Bible. Mukama twala ekitiibwa n'eteena, Father, take the glory and the honor. gulumiza erinnya lyo. Exalt your name.